Action. Esebo oh. Action. Wata chikopo mfuje kwa da soda. Eno jana olingiza na yoko. Neyo
Kamasu. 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 Wanji kojja. Jitawa. Mpe byokunywa byange. Ngonjakaze emirembe mpe byokunywa byange. Kojja byakunywa kyate. Mpa soda wange. Nze ate nabana kumulabako. Wano wakati tuliwo abantu mutwalo. Kojja nze tompayiriza. Mbuuza kibuzo ku kibuzo tuliwo abantu bameka waka. Babiri fekka. Nze nsobola okwebba? Okay. Yeah. Aya, action. Sobo. Wano wakati tuliwo bameka. Tuliwo babiri fekka kojja. Nsobola okwebba nze? Bamu kwemola mpa soda wange. Soda simanyi gyali. Mpa soda wange. Ekitali ekyo leero oba kukuta kankutte nwanagani mbonebone n'omuzimu. Tula wali. Tula. Tulaawo. Oba nze natanyo kujja kumbuulira. Gasiya. Mbadde mukumya bintu byawe note n'obibba. Beka nyini. Kati wo wakana. Wantu tuliwo abantu mutwalo. Kojja tuliwo babiri fekka. Muliwo babiri mweka. Bwe mwekobanye ne mubba soda. Ayo onogenda kumenjegera. Yasama. Kojja. Ojja kuntuza chapati nkusabule. Nenyoko jali muntane magumba gamukutuke. Yasama. Soko tekewe ngalo. Ndoze unyako. Oyisizamu mvuvu. Olaba osula chapati zangu okuva mukama. Olaba osula chapati zangu okuva mukama. Kojja soda sinaba kumulabako nze. Yasama. Yasama! Kojja. Ngugambye. Ma. Oko kwasama. Njagala wa. Ayya. Leka. Biye bya bulaka biki. Kasamba kye wamwe. Yemi na biwale. Kyo kicha kikukunalide wano. Tabanga otadde mu ne chupa. Sekate. Yangu sebo. Take wali oli chiti. Gane ngeri gali agokunywa. Bali njagenda akadomera nkateke. Ngenda kubyeyingiriza. Kati oba teka wano. Oli kayo mwana. Nguddeyo ko. Teka awo. Awo omusana gutuukawo. Teka wano. Nekana akukunywa. Teka. Kojja. Ngokola lulonda kambe. Teka wano. Mutawaji wange. Teka wano. Kakati yenda yagala kutomera ejikojja. Kojja lero ngoli musanyufu. Ijira oteka wana mbuzi. Lero ngoli musanyufu kikojja. Tulabe. Kakati watende meno. Tujize wali. Ne amaza woga taddawe watufu ganogana. Olugito lusobola gakona ngo lusese. Kamasu. Kojja lero nsobedde. Kwata wadati. Wange sanyu lyolina. Waliwo olunaku olutuuka. Nga nze naye. Kyokka kojja. Tekawo entebe twogere.
kakati leero tulye ku kaki naye ng'ate gw'oli wala wano ndifa ekirina buzibu ndifayi leero tulye ku kaki kojja nno ayi kano nsaagisa sikusaagisa njagala tuli oba ku kanyama kojja ogenda kungi wamu kanyama kakati ndowooza weetegeke ogenda okima ebintu naye togula wano kumpi ngende eri wane wa Mudoba ate ennyama yawe ebansava nnyo atamanyi wenteeka amasavu mu lubuto saawa yonna kuhara mangi kankyuse mangu engoye kojja nedda owaayi kojja oŋŋambya nti ngende eri wala tesobola genda mu bantu nga ndi bwenti anti tetugenda okukola ate bigenda kutwalira obudde bigenda kukola ki naye nzirugala naawe kojja nga mwanange kakati esente zange waterese olina mmeka zinakuwadde ndowooza kanzire nindako katonuwa katono nnyo kakati nindako genda ewa mwami Mudoba wabanga osanzeewo akanyama mugambe kujjawo mpaata yakoze eki yakutumye ogende newa ani mukyala Nabukera ku dduuka lyabwe awo waliwo omwami ono omupya omutoolo bamuyita Akiki naye akuweeyo kiro ebisigadde ojje tuyize yanguwa kojja anti akaveera kayinza okulema tolinamu omuwadde nusu nyina bikwata kati kugira bwoti gamba mukyala Amoti Akiki manyi ekyo kisajja kya Akiki ekyo kiri edduuka eryepya omugamba akuweere ddala n'akaveera waliwo kano kojja naye kojja sio kojja kanzije alimu ani kati gwe owulira ndeekaana owulira ndeekaana kojja owulira ndeekaana eyo ate olagawo olaba muwala we oli gwe waleeta omweru omulungi era njagala munyumye otuleetereko ne famire enjeru famire kuba tubaddemu ba bbulaaka ffekka naye oba oleese omwana ng'oyo omweru kiki kiba kirungi kati genda mu tawuni ebisigadde tugenda kukwata kojja mbadde manyi wagenze ndabuzibu ki jangu nkoyi jangu twogere ng'abantu abakulu indako katono oyagala nyingire jangu kati nkoze eki bino mbikoye sebo kati ongoba ongoba waneno juzi gwagamba social distance toyambadde na masiki onsemberera kati oli kungoba ojjukira bye wankola kuwange gwano tojjukira na kujjukira ate biki juzi bye wankola omukazi w'omulungi iba nange ali atya kibbebi oli gwe wavuma nti alinga lumonde omulinyire mu mulyango ebyo byonna yali so buta kakati oyagala ngende ndete ebintu nnyo n'amaanyi tuli ku kanyama toyagala nyingire tukusule nange nsale ku ki njagala kasooli ono omugjewo ate oyereko ku lujja nsaye nga watukula waliwo n'engoye ziri mu kasonda saawa zino ku mbeera eno oyinza okuntuma kojja
Onabikola kana kanga kamu kalinga kambata kakati tukole bwetu nenda kuyola kasoli njere noluja tandika njoze nengoye ntwala wali kasoli olete ne mwengendo okumuyolera mwana wange kale kangenerete mogeno lindako katono ate katogena muyolerawo anti okwata liri mbadde njaga kankuletera ekigundi mogeno indako Joseph vaayo. nenda kukola nze njagala kulaba ng'okutta liri ebisigadde bindekere ntegedde kwera luja kuyolawo kasoli n'engoye si byebi kati kwata liri tufuna akanyama naye ne mala nsanga tobikoze aganyabo siyinza butabikola mwana wange ngenda kubikola ntandikiddewo Omulabiriza odduka odda mu nju. ojja otudde wano ojja omuntu wange agenzeewo ojja mbuuza gwe omugenyi wange agenze wakojja omugenyi wani omugenyi wange tonatera nakumbuuza buwale bwo bwa munda ndaba lyekkubo ly'okutte ogambye wuwo ate omubuuza nze bamushayalinga gw'ombuuza Okay. Nekaakati abantu banategeera batya nti yeggwe. Maliriza. Sikala olugoye.
Gagire gave waggulu. Naba Kakukulu kuti gawedemu. Ndaga nti gave waggulu. Sembirako mukamwanyi wano olingize. no sokolina kuyo. Naba mpole. Aya kati ovaayo tambula ogenda. Simanyi gwe gunda. Sikuyise nkubuuziza. Obeda naabo nningiza. Wedda naabo nningiza. Nze? Wano wali omulala gwe njogera naye. Kakati Biki by'okola? Tayendako omuzannyo gusizaana okuzannya naawe. Njagala okumbuulira kimu obeda naaba onningiza. Njagala okumbulira kimu wedda naabo nningiza. obwedda nkulingiza Era byonna mbirabye. era buli kimu. Totya otuukaganye n'omutindo. Kakati naye ngulabye ndi muki wawanvu. Vaayo togenda James. Kojja mpata. Nga nsanyusa okulaba kojja. Njako ensawo. Mpola mpola. Toduma. Kojja. Obadde obuze. Batuula wa akatebe kaliwa? Akatebe kali eno kojja. Kaleeti. Akatebe kaakano munaye. Leetako akatambaala mu nnyumba eyo. Oyagala kusuula ate ensawo yange beera nayo. Giteekayo mu nnyumba. Ayinza n'okuntega bino bye baateekanga obateeka akatebe nakagwayo munda simanyi ogwa mu maiti simanyi biki. Abadde anteze nyinza oku. Aliwa? Simu.
Nsanyisa okulaba kojja. Olinamu ku kyokunywa ensawo egiteeke mu nnyumba oba toyagala leeta ensawo yange njaggi kujjako teeka ensawo mu nnyumba. Mulimu kyakunywa ki? Nnamu amazzi g'omunsuwa kojja. Mazzi ga munsuwa? Buno omulembe bakyanywa amazzi g'omunsuwa? Kojja. Oba tugamba enkuba yiino yingiza mu nnyumba sula entebe yange. Yangu yasula entebe oli kiggala. Okay, guys. Ensawo etogiteeka njaggi kujjako ensawo eyo. Nsanyisa okulaba kojja. Mulimu kyakunywa ki mu nnyumba? Ninamu amazzi g'omunsuwa kojja. Buno omulembe bakyanywa amazzi g'omunsuwa? Kojja. Kamaso bwe watuuka eno n'odda mu nkumbi obwongo ne buwutta. Enkuba yiyo. Situla entebe yange otwale mu nnyumba. Situla entebe yange otwale mu nnyumba obadde ki? N'ekidomola okitereeze. Okay, genda nayo ng'omukonkona. Kojja. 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 Konkona yo. Kojja. Ataani oyo awoganizaawo. Ate gwampoganyiza ki? Anti bubadde bukede. Bubadde bukede. Buliko obuzibu? Nga mbadde nfunidde enku eyo yeeno ndowooza ennene egy'okusobola. Ani? Obudde bukya bwe muti bwemukola abagenyi? Toddanga mukonkona luggi nga nkyebasa owulidde? Kojja. Owulidde? Mpulidde kojja. Sikugambye kumpita owulidde? Mpulidde. Naye genda mu nnimiro naye tolwayo. Kuba ninako wengendako mu katawuni. Tolwayo gy'onfumbire ku kajaani wano nyweko. Kitegedde mwana wange Kamaso? kale kojja. Webale lima. Awo naye kyokukola bw'oti funa olweyo luli. Osooka oyereko olujja. Oleme kuleka lujja nga luna. Tereza n'ekidomola enkuba weba etonye egize amazzi gayiikemu. Tereza ekidomola! Lwaki ompooganya ku makya kuno? Ojja kunjabya, oyagala kunjabya mawugolo kotegere nti nalwala. Njagala okufulikiramu. Oli mu action sebo. Agezaamu. Kojja. Kojja. Konkona. Kojja. Tembera konkona. Kojja. Kojja mpata. Nebale. Ani ata konkono okumalako emirembe ku makya kuno. Wasuzo jana kojja. Bwe bati bwakola abagenyi wamu. Anti bubadde bukedde. Ate ne bukola butya buliko obuzibu? Bubadde bukedde. Abagenyi.
Anti obadde bukedde kojja. Bwe bukya buliko obuzibu. Mbadde njagala. Kati. Mama Sweet. Sokolindeko katini. Aya tugende mu maaso. Anti obadde bukedde kojja. Anti nkugambye obukya bulimu obuzibu. Na njagala tugende tusooke tulime akantu kali tukaguse. Twakoze endagaano. Badde sina bagitegeera. Mukaguse. Kakati kyogenda okukola mbadde nkusaba. Nkola ki? Onsaba. Kati naawe nkusaba emyaka egyo. Owo mutunta. Kwata olweyo soko yereyereko wano. Oyagala otambule. Omulugudo gwo gwa kutambula ogende okugulima. Saagala nga njogera ate naawe oyogere okujja nga wandeese kunzitira eno. Kyoba oyogera. Oyagala empooga n'ekyalo kino kyonna kitegeere ng'omusajja oyo bw'atalina mpisa. So nga gwe akatalina mpisa nambeegi nambeemu. Lwaki ompooganyanga buli kumakya? Wenaze wano naziza musango. Nedda kojja. Esimu yange wagikubye tewagikozesezaako. Ani agamba okuteekengako leediyo ku simu yange? Kojja. Twakolanga nga muliwa okugula essimu. Nze ja simbadde nzize tugende tulimeko bulimi. Akantu kati tusobola okukatuusa mangu. Enkuba eggwayo egenda kuggwayo. Akantu bakalima. Akantu nkakulage bwe kenkana. Nkulaga akantu bwe kenkana. Nkakulaga oba nedda. Kwata oleeyoyere nga toyagala kunkyakanya ku makya kuno. Onyonendedde otulo nakooye dda tuli mulokola. Kwata olweyo. Gasiya jangu wano nusirweyo. Kumbaavu. Tandikirawo. Ate onfumulize enfufu ndyoke nkukola ebimwezi ebiringe ebyenkoko enkongole. Ongubya. Ewamwe beera abantu. Ojja kunfumuliza enfufu gwe enkoko omutwe gukulinga ogwa ŋŋaali ndyoke nkusambe n'ennyoko gyali emagomba ajja kuvaayo. Jawo n'ekikumbi kyo kiteeka eri. Eyo langi yatwala ssente. Tayera kuny. Gwe wabiwandikako. Nedda kojja. Ayayira ngodde edoku. Ato kutoyimba. Nasimbeera okubyanga nzize. Nzija nno. Action. Kamasu. Wait. Cut. Kamasu mwalimu. Olagawo. Kamasu mwalimu. Kikibuze wamu. Leta se. Sebo oli otya se. Ndetera ku kikopo kiri. Leta ekikopo towulira. Leta ekikopo. Alowooza bw'akoma mu bire alabira ddala nsinga emyaka. Mbasekeredde. Omutaakola ennyo. Ekyo kyekikopo ewammwe. Teeka awo. Leeta gama. Gama yiri wali ku mukeeka. Obadde tomanyi kati kambi kwawulira eno plastika eri gama. Genda wali mu kasuwa akali mu kiyungwa mu nsondo nteremuko ku mazzi. Nkugamba kugenda mu kasuwa. Oyaka. Jangu ndetera amazzi. Tonsitula wano mu mirembe gyange. Sena amazzi wali. Ondetere nti senya amanyi. Oba olwawo paka saawa mmeka nze njagala mazzi. Ube emikono gikulinga oba gya kisolo ki. Sikugambye kusamba bidomola byange.
Bangamala okusenya wamwe. Sebo gajja kumala. Wangi? Sebo gajja kumala. Ani sebo? Tomanyi linnya lyange? Bampita Uncle Mpaata. Mpaata. Nkugambye bampita Uncle Mpaata. Yatele mboko yange wange. Yagala kumanyira mumanyizi. Kati. Bampita Uncle Mpaata. Tombuuza bibuuzo tompozesa sirikitali. Ogambye ani? Kiwalata? Gasiya, oli wano oli mukumanyira mumanyizi. Oli mukumanyira mumanyizi. Bwe, oli wa? Oli wa, kimira. Ogezanga loda wano. Tokoma ogenda bugenzi. Ogezanga loda. Nja kukwetira gwe. Ongume ekiwalaata nyoko ye yakimpa. Omponye. Yena alinga olubaawo. Abantu abalamu bafa emirambo gino gitambula ne baziika abantu. Mbwene. Sikarosega ni mwakushudi. Ojja kwogera oli kagaali yitawo. Kyosera. Soko yimirire muganda wange. Badde nkulese. Kyosera. Kyose. Nakwagadde okuva obwedda. Owaye jeba. Kale. Kyekiriwo ndi wa muganda. Mujebale eyo. Tugezaako mpola mpola. Nina kwagadde okuva obwedda. Munaye nange nabaddeko eyo olwejjo. Naye waliyo muganda waliyo. Saakusanzeeyo. Oyo si muganda wange. Oyo kojja wange. Mpaata. Mpaata? Kojjaawo? Teyankoze muganda wange. Kakati ebisoko biveeko nati kati mbadde nkugamba. Omusajja kojja wange. Anfukidde omusajja. Njagala mpe ku magezi. Nkoze ntya kubanga. Kati yogera nyo. Oyagala kugoba Mpaata waka? Oyagala goba Mpaata waka? Ye. Mpaata anaavaayo waawo. Laba kitava wali wange. Yafuza amaka ayinga ayagala ogeddiza. Oyo omusajja si mwangu. Ngana impa ku magezi. Bannange. Simanyi na magezi kinzi. Simanyi na bw'ogenda kukola oyo kojjaawo. Amazeeko emirembe nayo manyi. Ekyo kikola kijja kukola. Kale muganda wa kankwata obudde. Kale Amba. Yangu. Nakwagadde okuva obwedda. Ejjo nazeeko ewuwe. Naye saakusanzeeyo. Wabula nina gwe nasanzeeyo. Naye munnange. Owa y'ani? Ogamba kojja wange. Oyo kojjaawo? Oyo kojja wange Mpaata. Kojjaawo Mpaata? Wabula muganda wange. Yakoze ki?
Nazze jjo nga nkwagala naye muganda wange kye yankoze. Oyo kojjawo. Ha! Kiki kyakoze? Kyosera. Nazze jjo nga nkwagala. Ebintu biri bye wali waŋŋamba. Nabifunye. Kati wakitoze nabyo. Ate mbadde naakavaawo okuleetera ku bisolo mmere. Naye Kalasa bitigeeko. Nakwagadde okukweta. Omusajja okujjawa amazike enjiri. Nsaba okke ku magezi. Kubanga nze gw'olaba wano. Nafuuka mukyala ewakaawo ate wange. Gwe yanfuula mukyala. Buli kimu nze akikola. Mufumbira n'alya. Nenkera nenyina mu nnimiro. Omukulu ali mu buliri. Talima. Wadde. Ogenda mukola otya oyo? Ensonga lwaki nabadde nkwagala muganda wange. Ejjo nazzeeyo naye banaganda wange kye yankoze. Tuye plan tumukoledde ki? Ebisoko biveeko. Nyamba tuye plan tumukoledde ki? Mayina kumanya naye omanyi. Ako. Yenno. Kiyinza okukola bw'ova ku ekyo. Genda kuwangato. Ate kyenva nkwagala Bradi. Obengawo. Ekyo kyokka kye kijja omugoba ewuwaawo. Naye nga si ekyo. Ajja kuvaawo. Tuuka bulungi ggwe. Naye wagale kuntaasa. Kale muganda wange. Leero. Kati. Boda aba bakola mu birabo by'omwenge, abakola mu gym n'ebirala bingi. Naye abantu bano bagamba nti beewandiisa amannya gaabwe mu division y'e Nakawa naye ne gye buli ente bafunangako wadde omuna gw'ennusu. Tulina be tukulembera, tetuli bana kigwanyizi. Tuzirize tuzaana essaawa zo. Nze njagala ssente za madamu Nabbanja. Naye tuziraba. Kati ssaawa zo twebuuza tugenda kukola ki? Tubafa enjala, abadereva tebakola, abakondakita tebakola, bafiira mu nju enjala. Twekuŋŋaanyiza nga ffe abakulembeze okujja okwogerera abantu be tulese emabega okufunira abantu baffe ekyokulya. Twawandiisa abantu enkalani tuzitwalayo. Kyala Nabbanja tukola ensobi oba tebakulimba. Kino kye muliko kye kiringa okugeza nti omuntu asomeredde bwa piloti ate nadda mu bw'okufumba emmere. Toyinza kugamba tawunikiraaka nti agabire batakisi ssente nga talina watakisi n'omu gw'amanyi. Ekituufu nze kinaaligambye gavumenti egambe nti omuntu omwanvu yamukowa mu ggwanga muno kuba bw'otuulamu abantu abafunye ssente abasatu be baweereza olaba nti oli avuga benzi oli asula mu kalina ekitegeeza abalondamu abo bagamba nti bakage batisse amaaso ssente zaali za muntu omwanvu gwe bayita omuwejjeri naye tawunikiraaka tugenda kujja gwe tuwa amannya gaffe tuba mutwagaliza kufa omwamusazeewo. Okusatula Sabbiiti eno abagoba batakisi okubaakira abagumba bagambe nga bakaaba enjala. Mugambe asabye ofiisi ya Ssaabaminisita okwanguya ku nteekateeka eno kubanga bo nga abakulembeze nabo bazitoweereddwa. Abakulembeze mwena mu gavumenti abali abatudde abasirise nga abantu baffe bafa enjala tandikiraka w'e Nakawa RCC abavubuka bano abatakisi bansazeeko olwaleero bazze wange baganye okuvaawo ekya ssente enjala ebatta era baŋŋambye nti meeya bansaze ŋŋenda kukola ku mulimu naye bansazeeko baŋŋanye n'okufuluma awaka tebalina ssente tebalina kyakulya bannaye mutukwatireko ssente ze bongerako zijje era abatabanyigirizibwa ennyo be bano abatakisi nange ezikkiriziganya na Yongera okujjukiza nti Radio Simba ekutuusaako amawulire gaffe gano eddakiika ziri 14 ze zaakayita ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Wali gatwe bagabadde ng'ogakutu oli mulalu naye lwaki tonzita? Lwaki tonzita? Olya ennyama woba yoyayagala nzita. Ate nkoze kikojja. Kyokkoze tokimanyi? Eyo nkumi ogimanyi ng'okugikuba wansi awo ku mbeera gye tulimu. Oyinza okunsijamu omutima?
Omutima kojja bali manyi mutima guli munda tegusobola kuvaayo. Naye kantu gwe. Ogwo guli kungulu gutyo. Ndikuuliza bya radio sente zikyaganye be batugambye okuwa sente baje bazitugabire bibalemye batulereddewo ennaku akawunga kaagaana kati nze nagenda ntya waka naddayo ntya oba oyagala onzite bazeeyo mulambo kyoba ogamba kujja akajo kako atekawo otanzita nze nja okukutta kuliko agenda osigaza amakaga bananga abakubawo kerere Action. Mukwano watuse dda. Nani musanyuka okusinkana buji wange. Saagala yennyina kugira kyange tugenda okunawo okutuula kubanga nakwesunza okuva obwedda. Yensonga lwaki mba nefunye n'ebimbuzaabuza n'engamba owaayi kansooka ensenenga ku tuzzi ogenda okutuuka alisosaye ng'ekidomola kijjudde. Ebigambo bibe bitono. Mpola. Nsobola obutasiika bulungi nga nkimanyi oli mu kubojja. Sobola obutasiiba bulungi. Kikaakati. Mugame neno lero nzije sula. Ndio ndaga ndio. Nenda kuwa. Nakimanyi lero nzije sula. Kiroza nze kyonsoma mwanzi. Wambi omutima gukuyimayo. Laila. Nesimye banange. Nga nesimye. Action 2. Ari. Kasi. Ndamu hagi. Nga nesimye banange. Kati bwengana gwenga ni gwe nakiriza. Ndamanyi jako. Tekisoboka ekyo. Kati wobusazeewo. Kyogenda kusula. Tono bwe bulisi. Moraba. Kati mkwana. Sembe wankompi. Mkwoli. Moraba. Kyekyevundi kusula. Badde ngenda bikusenderamu naye oyeze ku lujja kojja olujja lutuku bamanyire okumpita kojja bwogenda mu studio okola oluyimba
Nkubuuziza oyeze ku luggya. Ate oyo ani atunulanga corona? Okay, action. Wamanyira kumpita kojja. Nkubuuziza oyeze ku luggya. Kojja olujja lutukula. Yoyo ani atunulanga corona? Corona? Wavubuka olina olumba oluweweeta. Mukazi omulungi. Kakati kyembadde mbuuza gwe bwevudde gy'ovudde kwegamba leero tetugenda kulya ekyokulya mu nnyumba gyekiri ate ngende neesenere nga oli mwana wange bwe tokwatibwako nsonyi emyaka gino ngende ntuufu abantu basanga bati ng'ali mu kubega emmere nati kakati kojja mbadde so social distance obadde okyamukuba bwama kojja nange oyagala onzita ompa olumbe anti ndaba ogira kojja omungabira ng'omukooye mangu badde ngamba anna nakooye obwedda kakati naye gwe obutanfaako kiba kitegeeza kino wanje tugende mu nnyumba kojja sigamba gwe ate mundeke wano soko tuliyeko kati ani akundeesa bwe lokedde ensolo zindye kale kangene nkufunira ekyokulya soko tuleko wane tugende ate mu nnyumba mulimu kojja kyogamba wankooyo amangu ago onziza kuba bali kuŋŋamba ki oyagala kunkiisinga mbadde nkugamba yogerera awo ensi yonna oba olina kyomuvuma nga bwe yazimbagata n'amatama kyogere oleme kwekweka kuba abantu bwe mulina abakalakala wano weeru wano wa bulaaka balinga omuyaayo bankoko zino enkabulu kojja tugende mu nnyumba nga bwe tubadde twogedde ensonga zonna tuzogerereko mu nnyumba osegedde kuba nange neetaaga mbeere mu nnyumba ajagedde tugende mu nnyumba ate obujiji oluma waki toluma kati bujiji essaawa weeri ate neetaaga nkukwatemu otendekebwe kojja sokola ki badde ngamba ndabako naye kojja tukusanyukidde nyumba nga ejjuddemu ettaka naye ekyalo kyaffe bwe tutyo yembeera yaffe oba ofunayo amazzi osiimuule ntera kwerayiramu ku makya ogenda simuulamu sobola kutambulira mu nnyumba nga ejjuddemu nankali bweti ale kojja kukinaba nga kiri bwe kityo essaawa eyo togikuba wansi togikola ki sigikuba wansi kojja ebyo si bidomola byammwe bino byemugenda nabyo ne munywa amazzi eri ente gye zinywa okitegedde kitegedde kojja ewa abagenyi tebalya ekyokulya mbali nakireeta kugambye ewa abagenyi tebalya giteekawo wano ate ensaawo giteeka wansi yenna yagigubizagubiza dda yanguya
Ebyotereze ne ku buliri buno mpumule. Enyumba yonna ejjudde ettaka, weeyita simanyi oli muvubuka. Emirembe gyaffe ffe tutwalinga nga bwe tuti nga tuli bakyafu. Nga bw'olaba. Ekyo kiku? Ondese mbiku? Kiki ekyo? Kojja kawuka. Nga kanene. Kojja mbadde nkuletedde kookulya nga bw'obadde ogambye. Tobiteeka ku amatama gakuleberanga mbadde ngenda kugamba munaabagoje naye sooka oggyemu ensawo eno. Sooka oggizeeyo ebintu ojja oggyemu ensawo eno ogiwanike awantu wookakasa nti tewatuuka ki? Tewatuuka ki? Mmese oba biku. Gwe nno mantaala byombi nga tebituuka wa? Sooka ozzeeyo yanguya yenna alembekera olwo naakaddiwa mikono gikulinga emiyini gy'enkumbi. Yanguya. Kavuga konna kalembegerera. Sawa eno gikwata ate empola sawa eno erimu ebintu byange ebyaki? Ebyaki? Ebyatika. Eby'omugaso. Wekakumbaavu gwe. Tekayo. Giwunzika bwoti. Aha. Oh. Mwana wa Kanifa nga yayonooneka. Muganda wange. Sebo. Ensawo erimu eby'omugaso gy'okonta bwoti ekyo kiyise kino osekula binyewa. Kojja bansonyiwe sigenda kuddamu. Itawo ndeetera ebyokulya tomantaala yanguya. Naye ayambadde alinga akamula ebikajjo. Ekiwala ekyo nkikoyo kiraba. Oba naasula mu buliri bwani ng'ofaanana bwotyo ng'ekyonzira. Teekaawo. Oleese kiki? Mmere kojja. Emmere yeewamwe efaanana bweri? Naife eno waffe mu kyalo gituddi emmere tutwaliriza nga omanyi embeera nti okusinziira kale embeera gye tulimu. Eyaki? Tuli ku lumbe? Eya lockdown kojja sirumbe. Sikulumbye. Nga tekuliko eddo n'ennyaanya. Ennyaanya zibadde zikyali nto. Zoyagala okumpa ndi ento kwe ngoma yagala nizunga n'emmanju saawa yonna kohara. Kati wajja osegera mu nsiigo yabaddeyo gakupa oyagala kugamba wegenda emmanju kuhara. Nedda kojja si bwe nkyagala. Otudde sinaba nakuwa lukusa. Ebyokulya mbadde mbirese kojja. Ngamba gwe sinaba kubuuza byakulya. Kedayo. Kojja keda akyali muto tanaba kutuuka. Bw'oyagala okumpa omuto oba toyagala kumumpa lwaki omwogerako nti muto? Kojja ngamba osooka olya ekinene ekiriwo deni ekya kedo. Lwaki onkaka mulimu obutwa? Temuli butwa ndowooza. Ani agambye okwate mu byokulya byange? Tula wansi. Bize. Kino kiki? Kyakunywerako. Tokimanyi linnya? Mazzi. Ondeetedde mazzi. Geekaliwo kojja. Bw'okutuuka okufaanana bw'oti obadde onywanga mazzi. Bizeeyo. Sinaba kugamba kugaaya nkugambye bizeeyo. Bino birekedde ani wa? Mama wo teyali kiggala ng'akyali mulamu. Olumba olw'ekirago luno. Yanguwa wano.
kyogenda okukola owulira Nekojja ndeetera ebyokulya byange njira ndya ku ebyo naye tolowooza nti mmaze okulya bw'oyiiya mbadde manyi kugambye leeta ebyokulya byange wano osigale ng'okyatetenkanya ng'omusajja kuba okuza ogw'omuntu nti okujja ku mubiri gw'omuntu taba mutu weeba nkima kaba kakopa toyogera nti okomyewo Kojja ebyokulya mbadde mbireese nkomezaawo mutusinza ki eyo Kojja genda ogira okola emirimu tawo nja kuyita mwatulade ojja nate sinaba kutumaliriza bulungi genda ogira okola emirimu tombuulira nnakuyo obindeeto obadde obirese ngo byagala mbikuwe kwata olweyo oba sigulako awo oddayo yanike kasooleo kayo ngoawo kana akanyole nkyogenda akajjako tekeko ekinyole ekinene awulidde Kojja n'obusumaali bona kasuma Kojja ogenda sula wansi ate byogenze nabyo bireseewa ngenze n'ebintu ng'onaabyeko bitundu obudde gwe tobumanyi obwedda towulira bintu bigulubaawo ndabye omuyaayu naye genda okimeyo ebintu kale naye nti badde nkutegekera ogenda okwebaka ndowooza malirizzaawo wegenda okwebaka waneeno wentereezezza tulaba nga njoyosewo bulungi kana akafaliso k'abaana abato kooteekakonze ow'emyaka gino egikuliridde gwe nanga ani omukulu kati gwe nina ogw'abagenyi ddamu ekibuuzo kimu todduka mugenyi aliwo gwogenda nze nsule wansi ate kuva mu buto obwo maama wo omujjukira naye bakanga waggulu nze ojja kusula wano si wabi ojja kwebaka wano kuba ndaba obuwanvu bwako ne wano naye genda okimeyo ebintu yangu wampitaako yangu ogenda kusula wano wansi maze okutegekera ekinyolo jjo ogenda kikyusa kino awulidde naye tekirina buzibu kugambye ekinyolo kino enkyawa kikole ki bakikyuse n'obusumaali buno Kojja byogenze nabyo okunaaba sabbuuni baafu biriruddawo ngenze n'ebintu ate onaabisizza ki ng'obwedda towulira biwuluguma ndabye omuyaayu ye badange ng'onaabye ebitundu budde bwa mpewo yombaliridde ekigendo kima ebintu kale ndowooza newojja n'obumulamu omanyi olugendo lubadde luwanvu maze okutegekera gy'owumulemmukko ani Kojja gwe kuwumula kana akafaliso k'abaana abato kooli mukuŋŋamba mbu mpumule ku myaka gino ku magumba gano agakaddiye bwe gati Kojja guno gwe gw'abagenyi gwe muto owulidde
gw'olina okuwummulira wano ate ojja kwebaka bulungi nze kuva mu buto ne mama we yali akimanyi neebakanga waggulu kitegedde kati ogenda naye genda okima ebintu mpa akasanirizo kali nayiseeko mu mutwe kati ku myaka gino ate nze gw'otera wano akafaliso k'abaana abato kocha gwe nina ng'ogw'abagenyi gwe mugenyi nze kuva mu buto neebakanga waggulu ne mama we yali akimanyi okitegedde gwe mwana muto naye jja kwebaka jja kuwummulira nze nsula waggulu okitegedde naye genda okima ebintu yanguwa genda okima ebintu bye naabisizza ompe ne kukasanirizo kali mpiseeko mu nviiri zange yanguwa totudde lukuku za mbugo pitaako gasiya busobo mulingo obw'obumesa obuto yangu tumika simanyi mbu byonna byenkozeemu oba yangu ojompa essuuka lyo wakamanyi nti sigenda kwebika okay sanje nakumula kenge bwamukwantuulira Ato yani oyo kojja wange mpaata nala likatabe mwangu era ali awo mulaba talina makulu naye babiri sigenda sula kwambadde ngenda sula aba kino kyosula mukwana koyo kojja gwe tomulaba nzira mukulayinizo ekyo negweyo yani oyo kojja wange mpaata naye nala likatabe mwangu ndowooza era omulaba talina makulu mbadde ngenda sula naate kati ebitusa siri wakusula nene mukwano togenda kati naki ekikutwala koyo kojjawo gwe gwolabye oyo naye muveeko talina makulu tekimugane kujja ku buliri kojja wayezeyo eno ako ovayo okuntereza ovaamu biki bino mwana okufa omutonga kojja bade manyi oterereza ffe era mmaliriza mubina mutuuleeri Tenga, anti agenzi.
Kwata gwe. Tokomera eddagala lyo. Ojja olya okyali. Mira eddagala lyo tompa byakukola. Kyava yange eyo. Kojja tetugikozesa ffenna simanyi gyeri. Bono tubeeramu bamanyi. Naye gwagikozesa wekka. Kasabirizo kange kaliwo. Akantu kano ogenda n'okanyweza oba obuzannyirako nga siriivu. Konna kakaluba olukaluba. Nakola kweraba naye. Naye ndowooza olaba bwe nnyirira we mba nsazeeko wano. Onyirira kojja. Kaki kano? Owa, kaki kano? Sembere eno ng'otya nti nkulage. Ngamba kano. Tewali kiriwo kojja. Nga mpulira akantu ng'akankalabula. Kanteereyo wali. Kasi. Tekako akasaanikiro bunteereyo. Kola! Ngenda kukateekayo kojja. Zayo ebintu byange. Kala kunzijjako waaya. Bansonyiwe. Nze ngenda waka. Ngitogenda. Kojja wana emiti mwakikwera ane kasala banga. Oyo mupeeko n'etalina makulu. Action 2. Oba agende totawaana naye. Tolaba bw'atunula oyo. Ondabye bwe nfaanana kati? Kamasu, ondabye? Kulabye munnange, ate olabise bulungi nno. Kali abantu njagala obeere nga nze. Buno obuntu bw'oleeta obulinga enkejje njagala oleeteko abantu abanene. Muntu awoza. Kati nono yabaddewo okojja okwosajja wano kale. Naye ono alinga ekino ekirimi ky'enjovu yali mu kwesibako. Kojja. Ogamba ki? Kati ebyo n'oyogera byaki? Ate njogedde. Gwe tolaba? Bonna abantu batome. Omuntu fesi eringa yatulakita zino gulede ezirima enguudo. Abeera wakwega nze ngenda. Waginde. Obutuwona olumbe. Tegedde. Yenna alinga eyalwala enjovu. Yonna. Njagala obeere nga nze ng'okuze. Nasombanga. Nakolanga ki? Kojja lekeraawo. Nakola ki? Ate onsirisa oli mulalu. Nakola ki? 12 buli omu. Olunaku nga ngenda okwebakanga muno mwonna munnuma. Okitegedde muno mwonna nga mulinga mubakumya omuliro. 12 kati njagala oleete. Naye oli ku kintu kimu kiringa enanasi zine ez'ebukamba. Ezisogonyo alinga oba eri embuli balinyidde mu mulyango. Ngenda. Kigende. Mufeyo negagena okwe. Muveeko n'okumuvaako gwe. Sikawulidde ako oba. Olaba bwe ntunula. Kamasu, ondabye? Nkulabye kojja. Ondabye? Nkulabye. Nze bwenti bwe njagala ofaanane. Okitegedde? Okusinga bw'onaabeera ng'abantu abalinga ekirimi ky'enjovu. Awoza ngege. Bw'agenda tukole tutya?
alinga lumonde gwe balinyidde mu mulyango fesi yonna yeefunya faanana gulede ezirimu enguudo kiki lwaki oyogera ebyo byonna ate njogedde ebyo byonna biki byenjogedde oyagala kunsiriza she banna njagala osombenga kino kyokola wiiki emu bantu 8 batono okitegedde njagala oleetenga nga bwe naleetanga lunaku lumu bantu 12 muno mu kiwato ne mutuka okunnuma muno nga mpulira ojja nkusomesa binaakuyamba lunaku lwankya ofunye ekikoomi kati olaba omaze tonnaba kumala okitegedde njagala muno mu kiwato mwokyerere ng'okulya n'okulya n'okulya n'okugwa naye abagoba ku buliri ogenda muva nayo zonna ebakugasiya dino ogenda emunsuula wekyanga ogenda twala etteretebbwa lyo togenda adaazimbye yena alinga omugugu gwe balese mu paaka togenda kojja bye badde ayogera byonna byonna abadde tabitegeeza mpuliriza agezaako okumpuliriza byogere byonna byayogera abakazi biki kojjawo nagezako okuwolereza n'abakazi b'oleeta buli lunaku oza kojjawo musiru ku myaka gy'ayina kyolina omanya kojja gye sitanjagaliza bwagaliza siba oleeta 6 buli kojjawo omulamba natakwagaliza 8 imagine birungi Kamaso omanyi nze ine embeera nkikooye ebyange naye bikome wano ebyange naawe bikome wano nedda from there and then nedda bambi tokikola ekyo nedda Kamaso okigeza nako nedda naawe okimanyi bulungi nti gwe gwenjagala gwe buli lunaku asomba kojja alimba kojja gye sitanjagaliza bwagaliza olina ensonga kitakwagaliza birungi nze afaana lumondo mulinyire mu mulyango kojja ze zitokite zirimu enguudo ekitegeeza bujje mubeerako ne kojjawo nga munvumaye mwekubanye ne kojjawo kati ndeka nedda mukwano togenda mukwano tondekaawo osituka ansi mbadde nkwagala naye abakazi b'osomba Faiza funza gap ndogo ndagala yeko just mani waki niweze mulise mani tandegaliza bwagaliza mugonda mangu ali takandegaliza bwagaliza munange yasonga lwaki gunyuma okulaba n'okutunuulira naye obwedda ng'olabira mu buwanvu kati watya bibiki ebyo by'otegeeza ogatta engalo zo tekitegedde kyogamba era ng'ebisembeza gyali egamba nga todduka tewanvumya byogere biri gwe yanvumya ejjo saa zino gwali kuneeyogerezaako nze yaga nti nga temuswala kati nga bwe weeraba oyinza ovumibwa brown sugar chocolate skin nze walumonda omulinyire mu mulyango yategwe kojja omulamba anti era ndi mulamba va ku butundu okitegedde saagala okayana n'emyera enkota emaze okutuuka saagala yonoona future yo muwala owulidde
oli kubunna kunkunyedda tunuulira ondabe tunuulira ndabe nga tuyingira olwo kidaala musindika eri mukuba oluyo olumu olumusuula Kamaso sinyegwe bw'oyita munakunkunya. Haleluya tuline sangalo. kojja omuntu wange aliwa muntu ki omugenyi wange ali ludda wakojja okimanyi kyonna atera kuŋŋamba nti obwali wange obw'omunda buliwa ogambye omuntu owaani omuntu wo ate omuntu bamukyeyalinga omugenyi wange nalese mu nnyumba omugenyi gwalese mu nnyumba anti mbuuza bamukyeyalinga baba wa muntu omu Kali, aya, action. tugende mu nnyumba naye kojja ate kiki obuzibu bweki kugenda mu nnyumba si bw'otugambye lwaki tokulako bannange abantu bonna bona obagobye waneeno abajja obalemesa okujja waneeno oziggyeko mikwano gyange kati nomukenyaze tabona woyambadde nyambale ntya Kiri ku mutwe. eno nkofiira togimanyi wama tugende mu nnyumba osazeewo osuule kojjaawo ebweru olw'ekinyaanyimba ekyo kale gw'olwetandikidde luno olutalo ssematalo era gw'ogenda oddumalire Wetoole side zeeri oyingire. Aha. Oda. Usungu. era naawe kajja kunkubira wa Leero ekyali fiirapu shoti eri emu gye nkutte. Aya ne bwovaayo.
ky'ono mazima ddala kiki ekyamuleese